kituufu naye kikulu nnyo omuntu ng'akyali muto okukozesa ebitone bye era abantu bangi abayitamu mu nsi abawangula obulamu bavumbula ebitone byabwe nga bakyali bato. Waliwo abantu abamu abeevumbula oba abazuula obusobozi bwabwe nga bakulu. Ntera okwogera ku bawala ba Katikkiro Martin Luther Nsibirwa abaatandika amasomero ga Green Hill baatandika amasomero ago nga bakazi bakulu, oyinza n'obayita abakadde. Naye abantu abali mu ttuluba eryo mu nsi batono nnyo. Abantu abasinga mu bulamu balina okuzuula kye basobola okukola ne kye baagala nga bakyali bato. Era ekikulu ekiri mu ekyo ye muvubuka yonna okumanya nti guno omukisa gunzijidde, omukisa tegwogera gulinga mpewo, naye oteekwa okuba n'obusobozi okuguwunyiriza. Tugambe gwe bobeera nalubunji, oyagala kubeera nalubunji ng'oli mukazi mukadde, era oba nalubunji oyina kukola ng'oli muwala muto. N'omusambi w'omupiira ng'alina ekitone ng'amanyi ky'ayagala, guno omukisa gukujjidde. Muwulidde batubuulira wano bonna aboogezi abasamba mu ttiimu yaffe ey'eggwanga Cranes, bonna batandikira eno mu masaza. Abamu bagenze n'okusamba omupiira ogw'ensimbi. Kizibu nnyo okufuna ekifo mu SCVilla oba mu Express FC, si kyangu, oba mu KCC. Omanyi kati bagita KCCA, naye nze namanyira KCC we twalabiranga omupiira e Nakivubo. Simanyi oba basobola okuddayo ku linnya liri ery'edda. Naye kale ettiimu ezo kizibu nnyo okuzizannyira. Muba wadde Vipers yenyinza okuyita ttiimu yange ey'okukaalo. Kaakati guno guba mukisa. Abatendeka ttiimu zino banaakulaba banaakusangawo. Omukisa gukujjidde. Ssaabasajja Kabaka mwekole ojje otulage ky'osobola. Njagala nnyo okwaniriza bannamukago baffe bano bangi boogedde wano, era nkubiriza abantu mu Buganda ne Bannayuganda bakozese ebintu by'abano abatuwagira. Akuwa w'owa. Tetuyinza kuva kubatuwagira, era mulaba bulijjo nga mbagamba bannaye layini eyakkettu eriwa. Ntera nnyo okugamba abaami bano kubanga eyo Airtel, mbabuuza lwaki onkubira ku ssimu endala, lwaki tonkubira ku ssimu eyakkettu, waakiri ya Airtel eno eya bulijjo, kubanga ebibatuwagira lwaki tosiigisa Plascom? Mulabe bulange bano ebwenyirira. Owebakuotya nga towuliriza CBS, tolabye mawulire ga BBS, owebakuotya. Kyaka nabadde ku bano munansonyi wa balina mwe tubaagala nnyo, naye owe mmamba awaana yiye namwe tubaagala. Naye kye ŋŋamba mukitegedde, ate nammwe nga ggwe kulumba weddira ndiga oteeka okulaba PBS wadde okoleyo mubukedde, kubanga buvunaanyizibwa bwo ani anaagiraba? Gwewendiga bw'otagiraba gw'olina okugiraba, wadde ne bakama bo tebasobola okunyiigira. Ate nawera nti bagamba bulijjo, era mmanyi nti nno n'abakulira TV ziri naye ne BBS nayo bagiraba. Kale tulina okuwagira abatuwagira, kubanga kiba kya kwefiiriza wekka gwe bw'olagajjalira ekyoyo akwagala akuliko, ate n'owagira ebyebwe anamma owuwe tileka ab'ebweru balye. Ogwabiri omwaka guno naye wadde nga tuli wano ku masaza ntwala omukisa guno ku lwa bannange bonna okuyozaayoza Obuganda bwonna okubeera nga twayise mu bika bya Buganda ebya 2024 ebiyitirivu bwe bityo bannaffe ab'engabi ensambi ensamba bwe bawangulidde ekikopo ekyo, era tubayozaayoza mwebale nnyo. Naye olwaleero si kyangu muntu kutegeka kintu kyonna kumala myaka abiri, ekyo nno kikulu. Naye omukungu Kisakya wabadde ayogera bingi byayogeddeko, n'olwaleero amasaza gano
Irando uzanga na ulundi wa yasabye musala. Gasu kakumupira ngabe tugalabo uwarero. Gatu gatafena obumu unity. Atene gajayo echinusi echobu wanga wa fenga Buganda. Nemi landi la kwetu zimbi la Buganda nga masaza gegamu kwebio. Era fenga Airtel Uganda. Tutwala omukisa guno okwebaza Katikkiro wa Buganda. N'Obuganda bonna okutukkiriza okubeera nga febamu abali ku bavujjirizibwa ba tournament emyaka gino gyonna. Olwaleero amasaza gakuze era nga nkyala kisaa ky'obadde atugamba. Naye gwe obadde omanyi talent evudde wano lyekoze mu Uganda. Juzi abamu ndowooza abalabye Fahad Bayo, Abdulaziz, ne Khalid Lwaliwa, abo nno bonna babadde bazanyira mawokota, ate nga be babadde abamu ku misingi ku mwenda abazanyidde Cranes Joe oba Jozi wano nga tuli enambole. Kizaamu amaanyi nti mwenda kumi n'omu abazanyi abali ku ttiimu ya ggwanga nga wano we baayita era bonna bagamba nti omutindo gwange gwava mu masaza. So no, olwa impact eyo na ebaddewo fetwebaze era tweyama ogenda maaso n'okuwagira enteekateeka za Buganda zonna nga si masaza gokka era omulanga nga omukungu kisaakya waagwadde tweyama okukolagana ne minisita w'ebyemizannyo okutambuza oba okwegatta ku nkola ez'enjawulo okubeera nga tutwala Buganda ku ntikko. Olwa bannange abataliwo, on behalf of Airtel Uganda, would like to thank the Katikkiro of Uganda and the entire Uganda leadership for giving us the privilege to be part of this wonderful tournament, marking 20 years. It's not easy to run anything in this country or in any part of the world for 20 years. So we are privileged that we've been one of the anchor sponsors or anchor partners on this journey of growth to unearth young, youthful talent that has moved on to actually impact the nation. Today, the Masaza tournament is no longer about football only, but it's a path. Amanya Zikayongo Daniel, Nganze Chitunzi, Owa Akwira, Yokutunda, Head of Marketing, Kansai Plus in Uganda. Onakurayero tuze na tuwega sebu Buganda na tukule mbedua timu ya Majestic Brands na watege sivu mpira kwa masaza nga tukenda okutongoza masaza mpira ja masaza ya mwaka kumu tuine za nyuri nji kubanga tuze tulaba ebibala oba amakula akava masaza okubira dala kubazanyi abavuddeyo nibegata ku timu ez'enjawulo mu league nibegata ku national team n'abalala ne bafunira ddala emikisa okugenda ensi z'ebweru okulaba nga bongerayo ebitone byabwe. Tulina essanyu lingi okubeera nti omupiira guno gugenze mu maaso era gutegekeddwa mu ngeri eweesa ekitiibwa mu ngeri y'obuvunaanyizibwa ate nga n'ensimbi eziweebwayo ziragira ddala olabira ddala nti zikozesebwa bulungi nnyo okulaba ng'omuzannyo guno era empaka zino zigenda mu maaso bulungi. Twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka wamu ne ttiimu ye yonna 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 gye yatutegekera okulaba nga bategeka bulungi era batambuza bulungi empaka zino. Ffe ng'aba Plascon twongera okweyama nti tujja kugendanga mu maaso okuwaayo ssente, okuwaayo obuwagizi, okuwaayo n'obuyambi okulaba nga tukulaakulanya amasaza, tukulaakulanya emipiira, tukulaakulanya ebyemizannyo mu ggwanga lyaffe era tukulaakulanya obuwangwa bwaffe n'ennono zaffe. Tweyanzeeyo.